Okusabira eggwanga okw'omulundi ogwa-25 mu maka g'obwa Pulezidenti Entebbe kutambulidde ku mulamwa ogugamba nti totya weenenye oweereze Katonda. Omukolo gwetabiddwako abagenyi okuva ebunaayira nga bakulembeddwamu mukyala w'omukulembeze w'eggwanga lya Kenya Ruto. Abeegayirizi bakulembeddwamu omubaka Cecilia Ogwa nga bano beegayiridde Katonda okusaasira amaka agamenyese obwavu n'amataba nga muno beebazza ne Katonda okukwesa Pulezidenti Museveni okukkiriza omusingo okudda okwaboobwe. The King of Rwenzururu was returned recently. That is the voice from above. So I think we need to recognize that God is at work. Abaka ba palamenti bekoze mu kwaya era ne bayimba oluyimba olwebaza Katonda okutebenkeza eggwanga. This is my story. This is my song. Praising my Savior. Okubuulya kulembeddwamu Ssaabalabirizi Dr. Joseph Alexander okuva mu Amerika ng'ono yeesigamye ku mulamwa gw'omwaka guno n'agumya Pulezidenti abakulembeze n'eggwanga lyonna obutabaako mbeera yonna gye batya wabula beesigamye ku Katonda. The worthless, for instance, is a thought of the World Bank or the World Health Organization or the United Nations, or sadly some in our administration in America who say you are wrong for standing for values that God created. Omukulembeze w'eggwanga era minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo mu ggwanga Janet Katara Museveni bw'abadde ayitamuko omukulembeze w'e Kenya Ruto okwogerako eri eggwanga yeebazza Katonda olw'okuba nti bakyala b'abakulembeze b'amawanga agali mu kago g'obuvanjuba bwa Afrika bategeera Katonda. We thank you, Father, for the work of regional integration that is progressing and a vision to see a united East Africa and eventually Africa. Lord, help us to not grow weary and in working towards this vision. Ruto mu kwogera kwe awadde ennyiriri ez'enjawulo okuva mu Bayibuli eziraga amaanyi agali mu kusaba n'engeri Katonda gye yanukulamu abamunoonya. And when the church prayed, an angel of the Lord visited Peter in prison, and Peter was able to leave prison to say that when we pray, God answers, God sees, and miracles happen. Ono era yeegayiridde Katonda okutebenkeza Uganda olw'ensonga nti buli Uganda bw'ebeera entebenkevu ne Kenya eba ekifunamu bya nsuso. We pray for peace, O Jehovah God. We are seeing even nations warring against one another. We ask for the peace of Jesus to be in every nation. Omumyuka wa Sipiika wa Palamenti Thomas Tayibwa yeebazza abateesiteesi b'okusaba kuno abalaze nti Uganda nsi etambulira ku nnono za Katonda era y'ensonga lwaki mmoto ya Uganda egamba nti ku lwa Katonda n'ensi yange. And indeed, we have every reason to thank God for giving us a head of state and a first lady who have consistently worked as good example of a God-fearing family. President Museveni ayogedde ku muze gw'obusosoze mu maddiini n'amawanga okwaviirako okulwanagana wano mu Uganda era bwe yasalawo okunona eggwanga yakulembeza kugatta bantu n'abajja mu endowooza y'amaddiini. Catholics against Protestants, Christians against Muslims, tribes against one another. So I said, but what sort of Bannaddiini are these? What sort of religious people are these? Wano wasinze ne yeebaza abakulembeze b'amaddiini mu Uganda okwejjamu obusosoze ne batandika n'ekibiina ekibagatta ekya Inter-Religious Council of Uganda. And I want to congratulate the religious people. I see them here. When we came, they also copied our example and started the Inter-Religious Council. Mbakubire mu ngalo bannange. Museveni bw'atyo asabye abantu okwekuba mu kifuba bakkirize Katonda nga bakyusa n'enneeyisa yaabwe. Jesus even says, love your enemies. He says that. Yeah. Because he says, if you only love your friends, how are you different from the pagans? Because they also do the same. This is Jesus. Robina Nantale, yakusakidde gray, no.